Abataina ipsinga mulabye baganda bange, mulabye okukula omuserebende. Naye tugenda kubanga tufuna ipsinga tweyambisa vidiyo eno yennyini nnyini mwentudde. Tugenda kubanga tukozesa ebintu bya bulijjo okukola hipsi erimwe abatazina atenga muzagala. Erigwe omukyala nga bw'olaba omukazi ayina hipsi, ng'ayina akabina, ng'ayina entumbwe nga gw'olaba akulabikira bulungi muganda wange kyekiseera. Abakyala abasinga hipsi ze bayina sintesi zaabwe tebaabazaala nazo, wabula baakola nkole. Naawe osobola okuzikola. Osobola ozikola nga ziri medikale, ng'ogenze ne bakola sajale ne bakuteeka mu tissues ezimu, oba osobola ozikola nga ziri nnakyo ng'okozeseza ebintu bya bulijjo. Jjukira bw'okola eziri nnakyo zijja kuyambako omaintaininga, olw'ensonga zigenda kuba teziyiikayiika. Abasinga abayina hipsi enkolerere obukolerezi nga bakozeseza eddagala ery'omuddwaliro, obanga babakubye empiso, obanga babataddemu implants, ipsi ezo zimanyi okuyiika, bamanyi n'ofuna ebizibu. Ipsi ne ziyiika, emu n'ebeera nnene endala nga ntono. Ffe katukozesa ebintu bya wamu okulaba nga tufuna hipsi ennungi z'ogenda okweyagala nazo mu vidiyo eno yennyini mwentuddemu, ate nga ali mu balagirira ebintu bino. Amannya ye nze Shila Adita. Gwe wenna eyasubscribing, edda nkwagala nnyo, beerako ste positive, wabula likinga, commentinga. Yita banno bajje babeere nga batwegattako, w'obanga olina mikwano gyo egyetaaga okulabika obulungi nga nze munnange, nze ndi beauty lover, njagala nnyo okulabika obulungi, kimalako emirembe, ne wemba nakakovu katono bwe kati nfuba olaba nti noonya engeri yonna ey'okukaggyako. Nsuubira nawe omukyala ali eyo bw'oti obw'oli era bw'oti bw'owulira. Tugenda kulaba tutya bwe tufuna hipsi ku mubiri gwaffe. Okole hipsi igwe obeere mukyala ng'olina hipsi, nga w'oyimirira obeerako ne hipsi ensaamusaamu nga bw'olaba zino ezange, nga bw'oyambala olugoye muganda wange onyuma oyina ebbina ly'obulungi nnyo, wabula ng'ate ne hipsi kweziri ogenda kuba mukyala anyuma. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tukozesa vaziriini, tugenda nabagambe tugenda kukozesa bintu bya bulijjo. Tugenda kubanga tukozesa vaziriini, nawe ayina okra osobola okubanga omweyambisa, ayina olive oil osobola okubanga omweyambisa in case toyina okra. Nabagamba ebintu by'okukola omubiri okubuildinga omubiri si bya lunaku lumu. Tokikola lumu, si nnaku bbiri, si wiiki emu. Ogenda kikola buli lunaku okumala emyezi egiwerako gwe okufunawo enjawulo. Abasinga ku mmwe zino remedies ze tubawa tezibakolera lwa nsonga temuli patient. Oyagala okikole leero enkeera olabirewo results. Oyagala okikola ennaku bbiri ofunirewo results, nedda mukwano. Ebintu ebiri nakyo bitwala obudde okukola. Results ogenda okuzifuna, promising results, mu myezi ng'esatu okutandika, myezi esatu, myezi ebiri, myezi ena, paka ku myezi mukaaga ogenda kubanga otandise okufunawo enjawulo. Byonna byetaaga kulemerako, byetaaga consistency. Kwata olive oil wo woba omuyina omugatte wamu ne vaseline. Kwata ku vaseline, teekako, yiwako olive oil, kwata waneno. Beera nga osika omubiri oguvuli ku bisambi, omubiri gwo oguli ku bisambi ng'oyambusa waneno. Sika omubiri oguli ku bisambi, Bwoti, sika Bwoti ng'omubiri ogwambusa waneno mu kiwato. Osike emabega w'okugulu wano ng'osika ozeeno waggulu. Neeno saidi zeeno kikole, twala eddakiika zo asatu. Osike omubiri oguli ku bisambi nga bw'okuteeka waneno. Okwate omubiri gwo ogumu ogwakabina obeere nga onyiga. Ndowooza ondaba, onyiga. Waneno omubiri guno gusobola okuba nga gubalansinga okuva wano nga gujja ne wano. Neeno w'oba okikola, sika omubiri okuva eno mu bisambi wansi, okwate Bwoti kabinako, osike ogabizeeko wano. Ipsi zino zigenda kuyamba nti zivudde we ziti kabina ne zeekaavinga waneno mu bisambi okufuna ipsi ezo. Ogenda kuba nga okozesa vaziriini. Vaziriini mwongeremu olive oil, osobola okozesa olive oil yenna ali awo ali mu nnyumba ya Mukama wagenda bakkolera, oba waakufumba oba si waakufumba agenda bakkolera. Kwata olive oil mugatte mu vaziriini. Lwaki omugatta mu vaziriini? Nti agenda kuyambako vaziriini okuba nga agonda nnyo. Osobola okweyambisa okra. Okra n'obeera nga onywayo ekikopo. Jjukira bwe tuba tukola figa eno, omasaajinga n'olubuto luno ng'olusapooti wansi.
Joko mokumbasa ajinga guno mubiri oguli eno waguru ogenda kugusa guberenga gudeno kubisambi. Guyambeko ne systemu yo eyolubuto ekubanga edusa mangu emmere oleme kubera na masavu ga mu lubuto. Jukira bonobo okoza akabina ne hisingo ino olubuto lunene munange tebijja tojja kubanga olabika bulungi. Kati neno remedy gye kugambye jukole buli lunaku. Buli lunaku every day. Nga toyoseza mu yadde olunaku n'olumu. Bw'oba onaaba emirundi ebiri kikole ku makya ng'onaaba n'ekirungi ogenda ng'onaabye. Obirekeko n'enkera bw'otyo. Kikole okumala emyezi etaano. Ogenda kudda obeere nga ombuulira muganda wange. Video eno weeba ya makulu nkusaba tuwe like, okomentinge, ate era osharinge. Mbagala nnyo, see you in my next video.